So zino ziri mitwala ana. So sente zikuyambeko mu dwaliro. Oli ku Uganda lifestyle amanya nze segaba mulishidi mabale kulaba kusana okugoberera. Zero msambu zile mchenda mmukaga nkaga mbunanda ata na mbili. Je namba jo itako kwenye na agalo kusala omubiri n'okujjanjaba obulwadde oba ulcers. Ekyo kye tusinga okukolako. Akati kakati ensonga y'omukyala Rosemary. Sigere erinnya lyo. Ensonga zineno zonna. Newankubadde ebiseera ebisinga tuzeeyimbamu ne twagala ozikolako naye zibaako ne kabejja waazo. Agamba nti abo bantu bange be nnina okukola ki era bw'otuuka n'olya nga loo wakutabudde omukubira ng'omugamba ensonga eno tugikoze tutya n'akugamba nti jangu nkufussizeewo akadde tulabe omuntu oyo era omukyalo no kyemanyi kaatuuse waneno mu woofiisi simanyi oba owulirawo enjawulo wadde tannafuna bujjanjabi owulira otya Tuwentuse wa presidentu wa Ebya Nkuba kyeyo nzi mpulira ndi nga agenda owona. Buli gyeyo eyo mbiwulira babyogera mu kanisa. President buuza ku bantu. Utubuli watandika ddi obusumba. Bagamba ki abalabi baffe ku Ugandan lifestyle. Kansuubire nti muli bulungi yonna gye muli. Okay. Story eno maze ebbanga nga ngigoberera. Naye waliwo abantu abaagala omanya w'osangibwa. Abaagala omanya we tusangibwa tubeera wano emutundu ku madaala. Okay. Otukubira direct ku 075-798-60-69. Okay. Oba nfuna butereevu nze mwennyini. Okulaba nti ensonga zo ina obuzibu ebweru, oyagala kugenda bweru, byonna tulaba engeri gye bigonjoolwamu. Okay. Ensonga za mukyalo ono funa mwami ku Facebook. Ensonga tuwalabako ku president nga ayogera ku ba Facebook. Nabawulirako naye oba ogamba nti oba naafunayo omukisa nange ne mpitako ng'abalala. N'ekirala abasajja ba Facebook akulimba n'akusuubiza ensi n'eggulu. Tomanyi nti ekyo kisobola nakutuukako. President, oli malaguzi. Bibatuukako, abamu ne batya n'okujja okuntuukirira. Okay. Naye era ekigambo kyange kisigala kistandinga nti abantu be mufunidde ku mikutu. Mubeetegereze nnyo. Okay. Tosalirawo buli kimu ku online. Tosalirawo buli kimu ku Facebook. Omuntu tomulabangako physically. Ne gw'oyagala okola ebyobugagga naye n'ebyobuwangaazi naye gw'otamanyi. Bangi abafunye ebizibu ng'ono by'alina. N'ekirungi nti avuddeyo mu kamera okusobola okukola ng'ekizampo tusobole okulabula abalala. Okiwulira bulungi. Okay. Omukyalo ono. Yafuna omwami nga bwekitegedde ku Facebook. Naye saawa zino yena amufuukidde akayinja mu ngatto. Tamuwa bujjanjabi ate n'endagaano ziri mu mannya ge. Ekyo president ogenda tuyamba mwotya? Abantu bonna bonna bemufunira ku online kye basooka okukola. Okay. Gwe bw'omuweereza sente okugula ettaka agula mannya ge. Okay. Okugula poloti agula mannya ge. Kizibu nnyo. Era kijja kutwalira obudde bungi okununula bye baguze mannya gaani. Okimanyi bulungi nti kkooti omuntu oyo ne bw'ogendayo tomuggyako ttaka eryo kuba ye yaligula mannya ge ne sente n'asasula. Gw'omusango gwo guba gwa kumuweereza sente z'ayinza okugamba oba zangwako. Okay. Okiwulira. So abantu bonna naddala nze mbakubiriza nnyo era nja kuddamu nkyogere. Bw'oba oyambiddwa n'ogenda ku kyeyo n'okola akasente ko. Kateke mu banko de wano byonna byokola obikole mu mannyago obikole mu kutegeerwako mu buntu ng'oli Uganda. Nekya nnaku nnyo n'ojja omuntu ku social media n'ojja omuntu ku Facebook ne mutuuka mu ndagaano ez'obuwangaazi nga tomwetegereza kuba kati kitawanya omukyalo ono buteetegereza muntu ono nti oba n'amusobola omutima gunaamusiima. Ne bagenda ne babeera ebweru linaagatta jjakiriza eryo ntabeera na musajja. Nagattako bowadde omuntu ono yamuwadde obudde. Nagattako ekyokubiri nti ayagala okukola ebintu mu abuzensi ye wano. So n'akwatagana n'omuntu gw'atamaze kwetegereza. N'akwatagana n'omuntu gw'atamaze kwetegereza. Ogenda okulaba ng'atuuse wano nga byonna byamukoze yamufeze bufeze. Obanga n'omusajja tegusobola kukwatagana. Omusajja alaga nti
ba kuchalo chimu nono. Chovula ya musi mela na mulonda mbanji. Okubela ba kuchalo chimu, techina we chitugatira. Kuba bantu banja bale maganyi na ba kubyalo byabwe. Ni bakwatagana tena abantu kubyala ebirala singa bwe kirigoroza singa tetwafunagana ddana bantu bakubyalo byaffe ne okwatagana n'omuntu Katonda gwe yakutondera ndoza twandibadde tubafuna na waka wenyini singa boboga amanti ku kyalo kye kimuwe tulina okwefuna n'aba yaye ku kyalo kyennyini basobola okubaako actualize n'obutaba muyaye naye ne mutakwatagana ne ekime ekibi ennyo nti mwakola ebyobuwangazi gwe wakola akasente ko ateno kawo musajja okay wakola akasente ko olina akagula mu nyumba obo musajja nakola ki oba ninazimba mu nyumba ne mukola ebintu ebyawa munga temujja nakwatagana omukwano gumanyi bulungi wetaga kugenda mpolera na kwetegereza nnyo ne kuogenze mu bintu ebyobugagga koze sente zo koze buli kimucho na obikoze no musajja gwotamanyi nti naye bwona atuka wana empisa ze eza mu buntu ddala zina akukiriza okubeera naye Kubaba mumu waki choba sezi. Hii. Buwa musimide kushosho media. Nenye mpisa amfuze balina. Gato inza kubela na iwa denolu na kuorumu. Okay. So, banyi na zete muva mubula mubadala mubu manyi. Botu kebuweru, shosho media tolooza. Inti yo abali koba anja ulo nyo. Beba antu wabali meredua mo community. Ngati wadi kwa inza wado kuganza. Bwe wewe unyerwacho muntu ona wali tatu wali wanga muntu kubantu wale ke Uganda. Mukuno nonyereze wewe. Mwana complaining agambo ono kuja maule cho nonyo bulamu bwe. Chetubuzo obo ono bobu chaliwo. Ate uyandi badengo bulamu bulungi nyo na jama ulire. Tinange maulire nandize munga mpavula banange benareke weru. Okura nga nasanga sanyo. Na yezize mungu mazika. Katia roza nzende musanyifu kubera maulire. President, ba kechi buzo chowandi ya kato kubuzo na mchala, duenga kubu. Ebi buzo ni nabi inji, okay. Ne kati omuchalo reda alimoburumi. Okay. Nzo chimanyi nyonte ila saniliza na bantu bakolachi. Baga natuwa aladiva izi zange, ne waliwo ngomu zade okiza noga ne katu ino kusoko kolachi. Okay. Okuyamba okulaba nti, abantu bano, omuntu ono, abuda abudiba. Kozi, abantu abamu beta. Omusajja muzaddemu tamulabirira amfunisiza olubuto n'ebyobugagga by'amaanyige byakoledde ku kyeyo biri mmanyage lwaki ddala omuntu ono talowooza kyakwetta nange nakirowooza kola mu kukyalo nzireyo nte nze si kugamba nti ewaka akayumba kasobola okubeerawo tusobola okwenyigirizamu ne tubeeramu naye ngamba ku kyalo ntuukeyo ntya nagenda ku kyeyo okukola okukolera abaana naye kati ntuukeyo ntya Kwa mama yanga mba toko leche chintu, jambu waka, tewala kukubiyo, na yentu ukeyo ntia. Abana wange mbalabe ntia. Katika mboze, omusajja ono, waliomu manyi bifunga tona agenda weo. Ya zaaliba kucharo che wafe na ye ya kuliteno. Watege, ebebe na abikunyo nyola mazo kuata gana? Mumunari mumanyi ntia abere eno wa kucharo che wafe. Inga simanya hivi mkwata kwa vyunda. Katika mboze guwasinzi ila kuchi okola gana na yeku online inga tomaze kuzuhula hivi mkwata kwa. Kupiga mbibi yari mbimuwa mkama yari vila ganti vizimba. Wafayo nyo? Kutia wama tuwa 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 menyeka kwa mitima kati uribu ya janga. Ulanga ine vigambo hivi zimba hivi yari vimuwa mkwa. Inga manangi kani korechi? Kanfuno omwami n'ezimbe. Kwe kutandikira awo. Lwaki omwami omunoonyeza ku kyeyo gye wagenda okukola? Si kye kyali kigendererwa ng'omuntu bw'obeera ngo onyumyako n'omuntu. Ne mu kkubo osangamu omwami ne mu kukyo osangamu omwami gwe nakitwala naye si bwe kiri. Kuba kati gwe wali olabyeko mu akicyo sense e Uganda we yasobolera okumenya omutima. Nenga mwera wa mubira wa mu orozo no wa online lwachi yetasobola gukutulamu kyosa sokachiro za konsaba kunsonyo echo kubiri otandika otyo kuatagana na ebyensimbi gwe ya musabo baye yakwegayirira mukolere awamu nyumba etaka ne nyumba je wazimbo lwale lojo otasulana mu nze nale nyina plan nganjagara kugula etaka ewafi Katipurane yo wetu wakwataga ya nenju mtu nyuzamu. Nangambe nubu wampu. Nandagirira.
angamba bachatunda plot wansi. Waliyo plot je tusobola okugulayo ne tuzimba. Kwekunga mananga mba kwegula plot nze nja kuzimba. Kati za plot nenkola ki? Kati yao sales muwera ko na malo mwezi. Kasina bazimuwerezo. Kwekola ki? Kati ebigambo mubimanyi. Be bali bakwanyeko oba bali bakwanyeko ebigambo byemukozesa okulaba nti owangudde omuntu. Kati ne tusigala nga tunyumya mwezi gwe gwagwako ne nkwata sente ne nzimuweereza nangula proteyo. Kati bwe yagula proteyo ye yali alina okuzimba. Kati lockdown ne yasembayo n'agamba nti alemereddwa. N'angamba sente z'olinawo. Ojja zinsindikira lockdown ng'evuddemu. Ne ntandika okukola ki? Ne nziteeka mu business. Nange ne nzigyamu kye nzigyemu. Kati sente zote zisangako nga bw'ozimpadde nga nange ng'amaze okuzimba. Ne mugamba sente zange sizikwata zona ne nziteeka mu business. Yeno lockdown ejja neddayo nekomawo. Kati bwe zifeera mu lockdown bwe zifeera mu corona. Ne mugambe plot bw'oba wagigula. Kiki ekyokugaana okuzimba. Ne mugamba kale zimba. Bwe ndikomawo olimpa business. Kwe kutandika bwesityo okuzimba. Kati ekirala kambuze. Poloti eno bwagigula. Olunaku lwagigula wategeerako nti poloti eno tagiguze mmanyago. Nedda. Otegeerera nti poloti eno tagiguze mmanyago. Namugamba nti poloti teka kwa Mr. and Mrs. Nze bwe ndijja nditeeka kwa omukono. N'agamba kale. Kati bwe yamala okigula ne mugamba nkubira ekifaananyi kinsindikire. Naye kwaza mbu essimu ye tekuba bulungi ekifaananyi. Era kye yakuba kyali nga tekitegeerekeka. Kati naye waliwo omusirikale naye wa ku kyalo kye waffe akolera akasangati. Naye musajja wa bigambo bitono saamufunamu ebigambo ebiryawo nga online abeerawo nga tabeerawo abeerawo tabeerawo naye n'oteekako message nga takuzeemu kyendagaano n'enkola ki n'ekireka. Kati yawo okumanya nti endagaano teyagiteeka mu mannya gange. Bwe yamala n'angamba endagaano bwe namala n'emubuuza yasindikira ekifaananyi ne mugamba nti ekyo ekifaananyi nga kivuddeyo bulungi. Kuba endagaano ekifaananyi oginsindikira. N'angamba bwe nava mu kyalo endagaano nagireka mu kyalo nze ebintu sibitereka Kampala. Ebebe nange abuuzaabuuza. Kitegeeza otegeerera wano nti gwe wawe sente endagaano yagikola mu mannya ge. Kati bwe natuuka n'oginyuma yali asoose oginyuma kumala emyezi ng'ebiri nga tulwanagana ku bw'endagaano. Kati omugireeta yasooka n'andimba nti muganda we yagiterese. Muganda wabeera Kawaala. Kasubi si ye Kawaala. Bwe twali tugenda mu kyalo n'angamba agenda mmusanga ku bypass. Amuleetera endagaano bwe twatuuka n'agamba ha neerabidde omukubira nno. Kati ne tuyitawo ne tugenda ne nkyuba obudde. Bwe nakomawo ne mugamba mukubira leete ki aleete endagaano. Ne gamukalira kati bwe yamala kwekungamba nti oyo musirikale yagirina naye kati statement yakyuse. Mbu ye yali agirina. Bwe kukubira oyo omusirikale najja agambe nti yakoze ki yagireese. Bwe yajja ng'omuntu bw'obeera mu ffumbiro ng'otegekera abagenyi. Kati ndowooza ye endagaano naziggyako naziggyayo naziweereza ki n'omusajja. Kati kwe kutuuka mu nju ne nsanga endagaano eri mu mannya ge nga bandekerako ekifo ky'okugamba nti nteekeko abaabaddeko. Baakuteekerawo nti abaabaddeko. Bandekerako ennamba. Naye abali asengeza bakuba teyamumanyiira. Nze ne kinsigala ku mutima saakiikiriza. Kati kwe kuteekako obukwakulizo n'agamba bw'ali baafudde nga simuzaalidde. Kati eyo ennyumba bali gitunda bampeereza omugabo ogwange. Bajjeko gugwe bagusalemu ki? Kimu kyakubiri. Bampeeko n'abaana be babaweeko. Naye abaana?
Yes, I know mukazi nze yandimba nti talina mukazi kumala emyaka munaana. Ewe nagenda otuuka mukazi gyali mu kyalo. Ayina n'omukazi omulala? Yes. Kye namugamba n'emugamba agenda ofunire omukazi wo passport. Agende naye akole akusindikire sente. Muzimbe ennyumba gy'abaana bo gye banaabeeramu. Ti naye yange ewe ofudde ba ng'omaze okufa nze ng'ogwa nsoose. Tejja salibwamu ennyumba yange. Banfulumye batunde ennyumba. Kati kambuuza. N'angamba bw'oba oyinawo sente obaweereza yamugamba tekijja soba. Yakwata sente zo n'agula poloti. Ne nteekako n'ez'okuzimba. Na bw'omuzimbira ennyumba yabeeremu n'abaana be be yazaala mukazi omulala. Yajja n'akigamba ne muganda, muganda we n'amugamba tekisoboka. Bw'oba oyina abakazi abo babiri, buli omu w'omutadde, bw'olifa, buli omu w'asigala. Bali bw'oba oli bw'oba wamuteeka mu kyalo, alina osigala eri. Ono bw'oba wamuteeka eno, ne bw'aba nga teyateekako yadde n'ekyo n'ekikumi, n'owasa omukazi wo, n'omuzimbira ennyumba, n'ogiteeka awo. Bw'oba oyagala owasa omulala, omuzimbira iye, bw'olifa, buli omu asigala mu iye. N'amugamba ono yakwata sente ze n'aziteekamu. Naawe n'okwata sente zo n'oziteekamu. Kati kijja kitya? Kati kijja kitya okugamba nti abaana bo batwalewo ku mugabo gwo? N'amugamba ebintu by'okoze ng'omulina biba bibye. Ebintu by'okoledde eri, bw'oba oyagala kukolera eri, webeera n'ensawo yo ng'omusajja. Bw'omala okukola, weteeka wano sente, ne wano sente, bino biba byeno, biba bino, bino biba byeno. Tewali kukola ki? Kugamba nti nfudde. N'amubuuza nti bw'azaala omwana n'atabeera mu nsi Mukama n'amutwala. Kati bamuggyeko ebintu bunamwandu fuluma ennyumba kubanga wazaala omwana n'afa. Rosemary, gwe ng'omuntu kye ekyakuwaliriza n'ogamba kanveeyo nsaba obuyambi? Ekyambaliriza bwe nali ndwala nga sifuna bujjanjabi, yali antwalako mu kiliniki ne twejjanjaba. Naye nga takola ki? Tasasula, nguwera omwezi ne giwera ebiri. Nze ekintu ky'obulya zaamaanya saakikuliramu. Ne ngamba kati bwe nalya zaamaanya omusawo, bwe ndiddamu ne ndwala, nzirukira wa? Ng'afunye sente zange, nze nali mbanja abantu sente zange nga bamaze okumpa sente zange. Ne nkwatako ne nsasula omusawo. Kati ku luno ekirwadde kyajja nga kinduma nnyo ate nga kyetaaga sente eziwerako. Kubanga luli mbadde ngendayo ne bansaba emitwalo eziwera musanvu. Eziwera kumi n'etaano. Ne bampa eddagala nga siwona. Kati kino kinduma nnyo ate nga kitiisa. Kubanga gano amazzi agavaayo agawuunya, nze nzeka ngawulira, simanyi oba abalala bagawulira simanyi, naye nze nzeka mbeerawo neewulira nga kiri too much. Kati ne ngamba nze ngenda tandikirawo, n'angamba jangu mutwale mu ddwaliro. Okuntwala mu ddwaliro yantandikirako akabiina nga bwe twayombera sente za mudurwa zajjamu n'ateeka mu nsawo, natandikako akabiina buli lunaku nkumi. Akabiina kaali kaani? Yatandikako omugabo gugwe n'ogwange. Nga mu dduuka tujjamu sente nkumi nnya buli lunaku. Buli wiiki nga baweereza omuntu sente mitwalo kumi n'ogumu n'enkumi ezo n'enkumi ebbiri. Nange n'angamba, namugamba nti okimanyi ne wansanga nnina abaana. Omwana omu ali ku mutwe gwange, nze maama nze taata ali waka. Ne mubuuza nti sente zino z'okwata tonganye okuggyamu sente yadde okulyamu capati. Ne mugamba olowooza omwana wange abeera watya? Kwe kutandika ka kabiina. N'angamba ezo sente bw'oli zijja mu kabiina, sente yo ya mu nsawo ng'omukazi mitwalo kumi n'ogumu n'enkumi ezo n'enkumi ebbiri. Mugabo gwe ne gutuuka n'afuna sente ze. Bwe yafuna sente ze, ogwange ne gutuuka. Nina gwe mbanjayo mitwalo abiri mu etaano. Fridge gye tulina keeka n'akatono. Teekamu amazzi, soda, genfumbo, minanansi, obutunda bw'enkamula byonna mbiteeku. Tekamala. Ne ndaba aba pepsi ne mbagamba bampe pepsi, ne bangamba bampe fridge. Ne bangamba fridge tujja gikuweereza.
naye no tugula kwe ebyokunywa bya mitwala ago ana fridge ba yabwerere naye rutenda rogula chi revu yonga bweyingana naye soka kola chi ugula ebyokunywa bya mitwala ana ningamba bwe mba afunye fridge endala njya kola chi njya sobola kola cho tambuze emirimu jange zo sente bwe yali azimpa nchechirozo kinabadde nyina mutwe nga sijja zisindikira mama zirya sijja zisindikira mwana wange ku school fees nenga ajagala nkole chi nga ziyeka chi business kat omugawo gwange bwe gwatuka yazikubenza atenga andina mulwadde katwe kumubeerawo obubi ne mugamba nakugamba ndi mulwadde twagenda mu dwaliro dwaliro ne bakuwandiikira eddagala woweddewo wiiki kati obulwadde bweyongera kati oyagala nzije mu kansa oyagala olubuto oluvemu oyagala nzaala omwana alina ekizibu ku mutwe kiki kyonjagaza yatambula butambuzi n'agenda ku shopping bwe yakoma n'akwata 5,000 n'ajimba ne mubuzo nyeta muddame z'oyambaza engoye n'oteeka ku kabalaza olwooza sitegeera twabaweereza 10,000 n'12,000 zirwaki ompa 5,000 n'angamba jangu nkutwale mudwaliro ne mugamba naawe okwata mu nsawo ng'omusajja nzijjanjaba kubanga bulijjo mbadde nejjanjaba ne mugamba sente z'omukama wange zitwale kubanga ekizibu kyo kya sente era saazikuta kwe kuvaayo ne nkola ki ne ndaba omuntu nga tafaayo ne nteekako kiri kye meseji z'emukwata mu ssimu z'abakazi ne ndaba nti omuntu ne nteekako kiri status gye twajja eri ne ndaba nga sigenda mmalako ne ngamba kankola ki kansaba obuyambi kusaba obuyambi saasookerako kusaba obuyambi nasala ne ngamba kansooke neewugulemu katono oluusi anaakola ki anangamba jangu nkutwale mu ddwaliro kyagaana kati kwe kukubira abantu be abantu be ne bankubira amasumu ne bagamba tukkaanya bwe twakkaanya bwe namuyita mu kyaki najja bulungi n'atuula kati n'atandika okunjeregeza n'agamba ate nze omwenzi nze malaaya nze omubbi omuyaaye sente nzijjawo z'okutwala mu ddwaliro n'agamba jangu tugende waka byonna bijja kuba ne ndaba nga njeregereza naye mugamba nkubira abamawulire n'agamba bakubire ne nkubira ono ate bwe namukubira n'awulira nga nkutte n'agamba lwaki onswaza mu bantu lwaki tobaleka bus stopping namba sijja bus stopping ekisooka njagala buyambi kati ne ngatta buli kimu ne ndaba nti ono omusajja ne ngatta kiri ky'okugamba abaana be baligabanaawo ne ngattako puroteri mu mannya ge ne ngattako buli kimu ne nkigattako ne ngamba walituukako ekizibu mu maaso eky'obulwadde nakyo nga nkivuunese walituukako ekizibu mu maaso wano nga siriiwo asiinako n'ekikumi nengamba nyina obiteekamu siriyasi nfune abamawulire bafune abantu abansingako kubanga ku poliisi nagendayo tebanyamba bwe mba ntuukiridde kummwe abakulu abatusingako pulezidenti w'abankuba kyeyo musobole otuuka otuusa ki eddoboozi lyange mu bakulu aba gavumenti nange nenfunako obuyambi n'omukulu ali eyo owa gavumenti andaba wano mbadde nsabako ku buyambi ne bwaba asobodde okunfunirayo akafuriji nze nenkateeka awantu Mr. Sega olabye omusajja tosuubirayo okukola ki kulabirira n'olubuzaigende ne mu ddwaliro kati kakati gwe ki ekyakuwaliriza n'ogamba nti Mr. Sega nsiga za solution yamu ya pulezidenti solution gye mbadde nsigaza ya pulezidenti kutuuka wano kumusaba obuyambi kubanga ayambye abaana bangi omuntu afiire ebweru n'ateekako entegeka n'amugyayo enze mukama yanyamba nenvaayo ate sijja fiira mu uganda mu nsi yange ate nga nsobola okukola ki omutuukirira nemulaba face to face so kati bw'oba oyagala koze ensonga zo nziwulidde bulungi olina kye wayingiramu kyetutajja kuzza mabega okuleka nga tukikutte mpolampola paka tujja okulaba nti endagaano yo edda mumanyago n'ebyo byonna bye wakolerera ebweru omusajja abiveemu bikuddire ekyokubiri omusajja ono mwagenda mu mukwano ne mufuuka
tata na mama era abasuubira naki nezadde esawa yonna. So embeera ze tutasobola kutwala embeera je tutasobola kutwala mu bwangu mwangu boli kati bao kitegedde bulungi. So kati gwe bobo oyagala nze nganze Calvin Kayanja nkuyamba oyagala nkuyambe muki nze kye nsaba okunyamba nsaba okunyamba ku bujanjabi nange nfuna amaanyi n'ekirala kye nsobola okuyamba gwe nga pulezidenti waffe Ebya Nkuba kyeyo ne Mr. Sega we emikutu gyakoleddeko gyonna gyayambyemu abaana nsobola okunyamba ne mutuusa ku ddoboozi mu gavumenti waliwo gavumenti eziyamba abantu nange ne banfunirayo ku kafuriigi kati sijja kusaba buyambi buli kaseera ate nga siri mulema nga nyina ate kyewaki wandibadde osaba n'obuyambi omukyala asobola okwekolerera naye esaawa zino ndaba siina wakutandikira bizinensi weeri ku botiiki ne bwaba abimpadde sijja kugamba nti bakasitoma babadde kadi bagenda okujja kati tisobole okufuna so ne bizinensi y'omwami yagitwala yabadde akoleramu naye agambye agenda kukola ki kujimba kyemba nsaba obuyambi bwe mba banfuniddeyo furiji nze nja kukola kyensonga so gwe kyoyagala kya furiji furiji wafaayo okumanya ya sente mmeka obujanjabi ne furiji kati awasigadde nange ntambuza embeera so furiji wafaayo okumanya ya sente mmeka bangamba ya 900 furiji ya 900 enene obulungi Eneno obulungi ya 900 bangamba waliwo eyakakadde n'eya 900 naye 900 ekisookera ddala oyagala obujjanjabi nabangulireyo ne kafuriigi nze nja fumba amazi nkola omunaanansi nkola obutunda kati esaawa eno wagambye otunda omunaanansi n'obutunda obadde okozesa furiigi ya sente mmeka mbadde nkozesa akatono ka 700 Nakagula 700 Nakagula 5 ne bakatwalira 5 katuuse. Obeerawo. Mbeera buwambu. Buwambu. So kye njagala okuwa advisinga wangambye obeera mu church. Tova mu makaago, tova mu property yo. Ennyumba tetunabagiyingira. Ennyumba temunabagiyingira. Tenaggwa. Tenaggwa. Ekyokubiri. Tulina we twabadde tusula bwe nagenda okinoonyereza. Waliwo omukazi yali akwana muganda we. Oyo omukazi yamukonekitinga ku mukadde yatuweereza ennyumba. Kati bwe baamala ne bandangira mbuze sina magezi gy'oba olaba nagendako ebweru nagendako omwani. Omwana wange n'afa. Sajja muziika. Kati ne bandangira mu kyoba olaba omwana wange yafa. Nga ndi ebweru n'ensigala simanyi ne gye bamuziika. Mbu nze nsindika sente bali mu kulya. Mbu n'ennyumba gye ndimu nkola ng'asikaali. Nze njagala kusooka kwewereza obudde. Tegeeza omusajja ono. Waliwo omukazi yanguliddwa omufalaso. Nze mu bizinensi yange bw'anaavaamu. Nze njateekamu omufalaso gwange neebake ku makyangu zinge. Nsobole okukola ki? Okukola. Nze bwe nfunye omufalaso nenfuna n'obujjanjabi. Nenfuna ne fridge nze nja kwekolera sijja kuddamu kusabiriza. So kati labayo awantu awo okolera dduuka ki? Botiki mulimu n'ebyokunywa. Kati labayo omuntu bw'anaakusapootinga mu botiki eyo yeemu tukakasa tutya nti bbaawo taddemu ate n'atwala ebyo kubanga n'ebirimu bye wakola maanyigo nabyo era yabitwala olwaleero yakoleramu. Tekijja kisoboka. Kiwulira. Kubanga kati ekibadde kinzibye mu maaso kivuddewo. Kuba omuntu yenna anaakusapootinga nze nsobola oluganda nti kankugulire firiji naye nina okusooka okukakasa fule bizinensi ogimanejinga nga ggwe. Kuba olwaliro okomplaininga omusajja yatwala bizinensi yo woolede weegulira firiji ya 700 n'akusinza amaanyi ne kapito yonna n'endagaano yonna n'abikola ki n'abitwala okakasa otya nti bwe tunaakuwa obuyambi bwaffe taabufuule bubwe kuba kiruma nnyo singa nkwata firiji ne njikuwa ate omusajja n'akola ki omusajja n'akola ki na omusajja n'akola ki n'abitwala kati kakati kukuchwe chifo omwami mukogerezganya naye yaraga anti bizinensi yono erona abaddaji inaga akisesa okuyingira n'okufuluma ono yali yakola ntondo n'agikola ki kati entondo sakola ntondo nti nzirekewo entondo ze nakola nagamba kanjumulekere ate nkola
Simanyi sente zijaziraga. Sina sente zijanjabwa. Neka tubwe kizuuse. Business ejja kuba yange afune ye. So kati ze kyengendo okukola. Nebwabanga talese kyakulya nga nkola. Sijja kubula kyokulya. So kati nze kyenjagala okuwa advising era kyenja okuyambiramu ng'onoonyeza business gy'ogenda okuyimiriramu nga ggwe omuntu. Kubanza tuche sagala kuulira nti nkute sente za ene nkuteekamu ate ne mpulira stag z'omusajja zime story z'omusajja sente sizifuna okiwulira nze nja kusupportinga mu business gy'oyagala okukola bw'oba oyagala firiji nja kugulira firiji naye ng'omaze okunkakasa nti business yiyo si gwe kola ng'omusajja bw'atwale sente neda ne Mr. Segawa wali ayogeddeko naye ne champisiza abazadde bange dadu wali fe tuva mu district jabasara ku bushenyi wala tuka wanamara ko mitwaro musanvu chemba muyita okuva wano aleke nga nyina buli kimwe kyangi bwe kigana nzize waka chemba muyitide kuva ne rero njagara kweberera n'ensawo yange Sagara kwesuba ku musajja njagala neerabiriri. Senjimanyi mujja bajja gamba ndabiriri. Kyasobodde aleete sijja mugoba. Naye nze nyina okutereka bizinensi yange. Kubanga nze nayagala dokwa nze nakolerawo Sudan. Ne nkolerawo Oman. Ne sente zantwala Oman nali eri mayiri mu kirombe nga nkuba amayinja. We nasobolera ekyo. Nekati mbadde njagala nti nzireyo naye omugongo gwamenyekera ki Dubai n'ekifuba nekimenyeka sikyasobola situtula bizitowa so kati ky'ogenda okukola kye kino ngenda kuwaayo akasente ogende mu ddwaliro kiwulira ekyokubiri osokoli kavalinge bizinensi okukakasa nti fule ki yiyo bizinensi bw'ona amala okumanya nti eri fule yiyo Firiji gy'oyagala ne capital nja mukuwa otandike ki otandike obulamu obubwo ng'omuntu kubanza saagala kuwulira nti business kayanja gye yakolera ate musajja yagikola ki ate omusajja yagiwambye so ngenda kuwa emitwalo ana ogende mu ddwaliro basooke bakujjanjabe ofune eddwaliro naye ate bw'otuuka mu ddwaliro era onkubira okiwulira ne Mr. Segawa bw'aba asobola njagala bw'otuuka mu ddwaliro sente zino nkuwadde zantandikwa onkubira mu ddwaliro ne njogera n'abasawo ne baba nga bakuwa obujjanjabi nze tujja kwogerezeganyanga naki n'abasawo abo babeere nga bakujjanja paka lw'onaazaala togenda ku ddwaliro ery'oku kyalo erikuli okumpi kati ky'ogenda okukola ogenda genda ku ddwaliro wandaze bakujjanjabira Eddwaliro lyennyini bakujjanjabiramu nze mbadde ngamba tugende eri gy'owantwala gye bankeberera oli musawo yatukebera aha kati fonna ogenda sooka okufuna treatment yakola ki etandikibwako sooka communicating emamu kati aba afuuse mukulu mukulembeze So zino ziri mitwala ana. Kitegedde. So sente zikuyambeko mu ddwaliro. Zikirizibwa okukwatako kkuno. Yee, okirizibwa okukwatako. Leero nkakasa nti ozimuddiza. Leero omukaka tazizzayo ka balance. Addayo naye. Sente ezo ziri mitwala ana. Njagala ogende mu ddwaliro bakujjanjabe. Bwe bamala okujjanjaba ogende oligala okubalabula. Bana ite mwesiga bantu ba social media kukola nabo bya buwangaza. Olwalero mwannyinaze wuno yakuba ekyeyo emyaka ebiri sente zonna yakolerera musajja. Omusajja ate omufumbo ayagala n'okumujogera ku ebyo bye yakola abiteekemu omukazi omulala. Olw'otalina wadde n'ekikumi kiikino olw'okubadde yafuna omusajja ku social media atasobola na kutwala buvunaanyizibwa bwa kumujjanjaba nga mulwadde. Omuntu akoze ebweru ye yandibadde abeera bw'ati. Akoze ebweru omwaka ogutali gumu ye yandibadde abeera bw'ati ng'asaba obuyambi. Nze nandibadde ennyamba kubanga eri mayige gye nali mbeera najjayo n'abaana babiri. Waliwo omukazi yafiirwa bbaawe ng'alina abaana naye yanona n'ansembeza n'anyamba kati naye namusuubiza n'omusuubiza nti ngenda namukwatirako omwana we mmuwere ne school fees naye abange embuzi.
maso tujja kulaba engereje tubakwacha kona inabali ebweru muige bobogenze ebweru kukola kola sente zo sente ziteke kwa account temuwa sente basajja ojja kudda wanunga nawe zikujanja batukusondera nsondere tujja kugamba amazima nti twabagamba bino musajja musanze ku social media musanze ku Facebook soko okomewo wano mwetegereze mubere mutambule muko mwaka. Yes, abali ku social media beba mubeba. Ne soko jota kule muko na yo mwaka. Tobe da bwero ti ato muereza sente kula mataka. Mataka baga kula manyaga, uja kutuka no lwanagana na ye, okula covering ebintu byo. Ne sela chigenzi. It end up in tears. Ye, wakati muntu ona yali ye yagala na ye Dubai. Kitofu kubanga nali na byo abantu mama na akagenda ko mo ndi kwatira, ndi kwatira ko omwana omunange ne musomesa ko. Okay. Kati bako baka waweza president ina tumaliza. Baka waweza president soka mwebaza. Funa umutuma kweche zaidi. Soka mwebaka waweza. Ageze kwa tuwabule hede tetubulida. Na yu mzada afayu kira. Nechilara musima kwa mirimu jona chakula kwa mbuwa wada wana abafiri de wiru wade mulaba waweza na abamuwa abafuno hukumi ikilizanga wali mchuyumba wabu na wana na watuka na wayamba nze mwebasa okay. Chowula wangu gambi ntusa president wabu wachiri. So kali maliriza nga nkubiriza abali ebweru kubeera abeegendereza sente zamwe kikulu nnyo kasente kakole katereke tokwatagana na bantu b'otamanyi ogenda n'osanga ne famire yono omukyala nga maama we gyali singa maama we yali mu bino kitegedde yalumyanga ne famire ye nabalumyanganga amafune wentandikira bwembanyi na wentudde Stegel, nenga kuataganya na abantu ku social media batamanyi. Nyo laba je byagwera. Nyo muntu yandigenze bweru nakola nadda wanata nafuka musabiriza. Stegel. Okay. So fenna tujitwale nge example. Eyo mukyalo. Muleme kufuka na mwe ba victim. Olwana mukyalo no talina wadde obujanjabi. Nawo osobola okubeera kwoti bw'otatwala bigambo bino nga makulu. Oja kuchifesinga. Oja kuchifesinga. Oizo kutafuna mkisa guno kono kwafunye. Abamu bejambula kumwansi. Agendo kula wabi ya kole lewe umusajia bitute. Umusajia guata manyi. Nebu wabata bitute na asala mubele wabi. Uruste muku wata ganye. Toja kusobo la mpisaze. Kukato mumanyi. Toba depo na emu mundu. Nene mkenda munda gane zogu wangazi. Sige, kati mchalo no kubela mbele. Mwaka zomundo kusemba ya kukende. Mr. Carvin Kayanja, President Ebya Nkuba kyeyo. Naya zege kumutuma okukulumira Ebya Nkuba kyeyo. Nkwebaza byonna by'okoze. Sinze nzeka. Bantu bangi. Nze nakulaba ndi Omani. Video kwa wasoko kukuranga mbori kata kwa wali kata kena soko kukurabila kukuranga nabwe nari Dubai nengeza kukufuna nende melewa kwa mbela jinari yu nkweba za ulichumuchona nzine kufuro winga ulichumuchona chokura nzina mpavula vanange abachari yeye yukiru abantu wa Facebook olumu baba batufu olumu baba babulimba naye mbasaba mwetwale mpola bw'omufuna sigala naye tomuteekamu sente zo tereka sente zo bw'olisanga n'omuzuula nga mutuufu musobole obeera wamu mubeere wamu ng'omaze omwetegereza nange nfunye essomo n'ensoma n'enjiga President. Wange mbeera gye tubeeramu erimbi n'otuuka n'osanga embeera ng'eno abamu kyobola babannaffe bagabetta President
Umuntu kwa damu fera ku Facebook una kumida. Umugamba ki? Kwa chuo kusina jina wa musonda. One. Mwili mwa mtu embera kwa mkuba na ugea nika chono kwa mboza hake mboka ya kwa mwili mwa bata mwonelela. Ngoli mwa mfeze na ya tijana basa javalara. Okay. So, tutuare kulichimucho na angecho huiga. Okay. Sente zo chikemu, zichake mabantu banji, zichakurete na abantu wababibachi, banji. Geza hako nye utazigata, oba utagata sente zo na abantu botamanyi bulungi. Katika kati president, tuweanze nye tuweanze.